2020 emisango egyatwalibwa mu kkooti nga kuliko obujulizi bwa vidiyo ezikwatiddwa kamera enkessi gyali 98. Ku gino emisango 161 gyamalirizibwa na kuteesa wakati w'enjuyi zombi, so nga 12 abaagizza baakaligibwa ate ng'omuntu omu ye yejjeerezebwa. Okusinziira ku poliisi, kamera enkessi ezassibwawo mu 2019 oluvannyuma lw'ekitabakazzi ekyakyaka ennyo mu bitundu eby'enjawulo nga Wakiso zikoze kinene nnyo mu kukendeeza ku buzzi bw'emisango. So awatuuka mu kooti ng'era babasaba nti baleete obujulizi obwa CCTV. So CCTV eyambye nnyo nti wewabawo nga waliwo abuusabuusa, kati kyekifaananyi kireetera ddala ki ekyabaawo. So rate eya CCTV kati mu kuyamba mu kunoonyereza mu kitundu, kati misango gyonna eringa ku bitundu 80%, yes. Okugeza, okusinziira ku alipoota ya poliisi eya 2020 eyafulumizibwa wiiki ewedde, obubbi bwakendeera okuva ku misango 505,579 mu 2009 okudda ku misango 401,950. Kyokka bano bagamba nti waliwo emisango egitaagobererwa yadde nga waliwo obujulizi obukwatiddwa ku vidiyo. Tubeerako n'abantu abakola ebikolobero ku balalu, eh? Nosanga omulalu awo n'omukuba oba n'omukolako ebintu ebirala. Kakati oyo omulalu tasobola kujja ku poliisi, talina bwongo mugamba nti kangende ndoope, lwakuba aba tamanyi nti bamutuusizaako ekibi. Wadde nga kamera zino za nkizo mu kulwanyisa obumenyi bw'amateeka mu bitundu ebimu, olumu tezikola olw'amasannyalaze okuvaako, so ng'endala zoonoonebwa olw'okusimaasima ettaka nga waliwo emirimu emirala egikolebwa, gamba ng'okugaziya enguudo. Kati oyinza okusanga nga olwaleero ono akoze construction, akutudde waya, ng'eyo waya etwala ebifaananyi ebya kamera, naye ekitongole ekya poliisi kigezaako nnyo okukwatagana naba KCCA nti bwe baba bagaba permit, at least babuulirako abantu abo nti bajje ku poliisi babalage map eza kamera. Poliisi etukakasizza nti kizibu omuntu yenna okubuzaabuza obujulizi obukwatiddwa kamera enkessi. Kati omupoliisi owewansi awo mu district oba mu division toyina password esobola kusangula ekifaananyi, togiyina. Kati n'abalina password eno ku headquarter nabo baba beetaaga okubeera awantu awamu kiseera kimu, lwakuba eba ekusaba nti gwotekemu password, n'oli ateekemu password, n'omulala ateekemu password. So eyo multilayer security eba eziyiza okukola ekintu ng'ekyo. Kamera eziwera 3233 ze zassibwa mu bitundu bya Kampala n'emiriraano, era ng'omwezi ogujja we gunaggwerako nga ne ku tawuni eziri ku nsalo nayo wassiddwayo kamera zino.